tukolera ku lwakatale kaffe. Tusaba Katonda akwongera amaanyi olabikenga mu buli kimu ekyaganye. Ate tukubira Pulezidenti Museveni omulanga titeejako empeesa lino basebo ne banyabo. Omukyala ono yatujja mu opozisoni n'atuyingiza mu eyali. We are so happy. Nga basajja ba Sloa bakayongo bazemu okumuwuuba naye n'atubuulira nti omusango yagumeze ly'essanyu lino lye tulina ne tutyako Mchalo natuwaniride nyo yatuwonya abasajja bali batuyisa obubi natuwonya saa zo feba land road mukatale obuvumu bwe yayolesa n'atetiririra n'atalya nguzi n'atubeererawo fe abantu b'Owino era mu butuufu tetulina ngeri ki yakumwebazaamu wabula tusazeewo tumukole ku pata eno alina olwaleero kimpitiriddeko omuganda agamba liringa lya mwoki wa gonja kubanga essanyu lyenyanyi linsobola kugama nkaaba kubanga amasanyu nti abantu ba sente bali ku ddembe okujjukira nti wabeereddewo mu buli ngeri yonna ne balowooza olunaku nga luno nti bakusanyuse bannange tekiba kintu kya bulijjo kubanga abantu abasinga tebasiima era neebaza abantu b'Owino mwebale kunjagala bannange mbadde eyo nga ndi mu kkooti naye ng'oluusi bagamba manyi komanda tomalamu bantu bamaanyi ogwo omusango gwe naliko gwali gw'amaanyi nga Sloa egenda kuddamu okweddiza akatale ka senti bali ku ddembe okuddamu okuba nti yerandi road omusango gwe baguyita contempt of court naye twebaza Katonda nti omusango ogwo naguliko n'omwami bamuyita balondemu chairman wa district land board ne madam Dorothy Kisaka naye omulamuzi yagugoba n'agamba nti ye mazima kolulukaliwa tasobola okulwanyisa ekiragiro kya president ate n'abagamba Sloa batulire era yagugoba with costs so ekintu kino bannaaye kibadde kigenda kuzza ab'obutale mabega abantu b'obutale gavumenti eno badde yabasuulirira nga teyagala temanyi nti abantu ba wansi bano ate be balonzi kubanga gwegenda ogende ng'ogenda mu kusawa y'akalulu toisobola kusanga Range Rover ng'epakinze ku polling station naye osangawo ffe ab'ebigere ab'obugaali ffe tuz'okulonda so twebaza Pulezidenti Museveni okulaba nti wavaayo n'okwata ku muntu wa wansi ono n'ogoba obwa Land Road mu butale so ndi musanyufu bannaaye okuva ku mutima gwange nti abantu b'Owino kimundaze nti munjagala mmaze kumigenda kumala mwaka siri mu katale naye okulaba nti abantu bakyakwagala bwe bati ng'ate nga mbasuubiza nti nzija kona wange tonye nzija mu ekintu kyetwalwanirira bannaaye njagala kubabuulira nti Owino yali egenda mu covid naye twatambuzanga ebigere n'abantu bano omulaba wano naye nga tugenda netutwala okwemulugunya kwaffe eri road mayor nze road mayor twawukana mu byobufuzi naye bwe kibeera ekyokulwanira omuntu wa wansi tubeera ffenna ate ne tulwana ne tugusa so ndi musanyufu nnyo era twagala ekyo kye twatandika kye twalekawo nti gavumenti tedda mabega kuzza barandiroodi akatale k'Owino obuduuka bwazimbwa ne babaweereza liizi ya myaka 10 ng'eweddewo wayiseyo myaka 9 so ffe tulina okuwaabira Sloa nga yatusoloozangako sente mu bukyamu so bannaaye ndi musanyufu
ate bannaye ab'Owino. Kino ekintu kye twakola okulaba nti tuzza obutale mu gavumenti. Twagala nammwe mwali mugamba nti gavumenti eno mugifunyeemu ki? Yino ye ssaawa, naawe wewe renti omyaka egi. Nawe ojja kuba ng'ozimbye akaduuka ko, nawe ng'omanyi nti bannange akaduuka kano oba kano akatakana kagula ku mulembe gwani gwa Museveni.